Beeyisa batya? Naye kati gwe bambi emboozi gy'omuwa ya ku ssomero, tegasa, terina makulu, terina kyegatta ku bufumbo bwaffe. Kyenkusaba kimu, wandinyambye n'otuviira mu bufumbo bwaffe ne twogera emboozi z'abafumbo. Naye Robert, omugenyi wange omugoba, lwaki onswaza? Ekirungi sigobye ggwe, nze naawe tuli bafumbo, ngobyewo atali mufumbo. Nyabo, otulabyeko. Wama Peni, togenda. Nantongo, tofaayo. Nedda naawe. Tofaayo, leka ŋŋende, tofaayo. Ozolaawo obwedda byeggamba. Tofaayo, ka ŋŋende. Mukwano, mbadde nkuleetedde ku mmere. Zino saawa mmeka z'oleeteddeko emmere? Saawa 10. Saawa 10 olwo oleeta kyamisana? Wakijiiridde. Ntongo. Wange. Muli ki kyonjagaza? Ate nkoze eki? Nawasanga tokwewunya maggwa, kyokka ndaba gagenda maaso nakunfumita. Oba oli awo ne bwe nali nkyali muwuluzi salyangako mmere nga zo essaawa 10. Okimanyi bulungi nina okulya ekyemisana essaawa 7, naye gwe obeera mu ŋŋambo n'abantu bo, odda mu kukola kulegesa kwenjeera nakuwoza nti ndi mukoowu, sirina budde bukola. Golaba kya buntu bulamu. Robert, simanyi era ebya mukwano gwange eyazze byokyaliko bye bikuyombya, naye kaakati ekikuyombya nga nze gwe basanga wano bakwano bange ne tunyumyamu, nze sitambula. Kyogamba gwe totambula n'ogenda n'onyumya ne bakwano? Nakugamba bwe nti nze ku mulimu gye mbeera, mbeera mu kukola, ate si sandyetaaze kijje mu matu go oba gwe okifune ku mutima gwo nti Robert bw'atambula n'ava wano alina amakubo amakyamu mwabeera. Naye tekinneewuunyisa gwe okuyita banakireeresebwa okutya kuno bonna bakuŋŋaanire mu nnyumba yange. Nnyabo, ennyumba yange giwe katiibwa. Ate nkubuulira kino nga sisaaga, sejjusa lunaku lwe namugoba wakaawo okuddamu okusanga omuwala alina oba omukazi yenna nga mutudde mu ddiro lyaye muli mu mboozi, nja kumukuba Krishna. Nkitegedde. Bwe wali ojja wano tewajjawo na muntu yenna. Aidawe, kankujjukize ebigambo bye twayogera, oyinza okuba weerabidde. Nantongo, nagamba bulungi nti nze ndi muntu mulamu, Robert ndi mukakamu nga tonyiizizza. Ate ekirungi nakunnyonnyola byenjagala ne byesaagala. Saagala oddemu kunoonya. Nkitegedde mukwano, kaakati mbadde nsaba oli ku mmere. Emmere yo ngirabye, naye ndi mukofu. Nze ndi ekyemisana saa 7, ekyo kimanyi sikirumamu. Kati buno obudde baddayo mbadde n'emikwano gyange gye njogera nayo nsonga za bizinensi. Emmere gizzeeyo, nja girya ekinaaba kyetaagisiza. Mukwano, nkimanyi bulungi emmere eno togiganye lwakuba nti okkusa, ogiganye lwa busungu, naye kakano olya emmere. Biri biri tubimaliriza, tubivuddeko. Nantongo. Wanje. Nsaba nnyo obe mwegendereza ate olemere ku kigambo kyo. Saagala mukwano nyiize, owulidde? Ndiwulidde mukwano. Bwe kiba kye kinaakuwa emirembe, leetandye. Nanto. Wangi maama. Yansanyusa okukulaba. Munnange nange okusanga. Ndabirawa mwana wange. Kunze. Bannange. Ani akugaye nti ndi eno? Munnaye ntuuse ewaka. Nempita nempita siraba ayitaba. Maama. Neŋŋamba kirabika oli mu nnimiro. Nga ndi eno mwana wange bw'oleka ate kati naffe byabakadde obimanyi. Tulina kulima. Munnaye weebale kulima. Ye nze ali mu nnimiro. Simanyi na wakutuula. Bannange. Kankuteere wano akantu. Neyanziza maama. Bannange linda mwana wange linda linda. Tuula wano maama. Jangu otuule wano. Nange neyongerereko. Tuula. Nanto ng'oyagala maliza takuggwamu. Bannange ndabirawa. Nze nalimye limye dda. Eradde maama. Eradde maama. Oli otya? Nze ndi. Muli mutya eyo? Bwe tutyo. Ekibuga? Ekibuga kibi nnyo. Kiki ono nno korona maama? Byonna biri omwo. Mwambale masiki, munaabe engalo. Byonna tubikola. Sanitizer, simanyi sanitizer. Sanitizer. Mwe mubitegeera ebyo ebintu. Byebyo nga okigezezzaako. Otyo. Kaakati ebyo. Mujja kuba bulungi omunaaba mubifunye. Mugamba ki eno? Gye tuli mwana wange omusana. Omusana. Si gwa maanyi. Olaba ebitooke bibino binyirira. Emyoga nti ogiraba girabika bulungi. Ngiraba webale kulima. Nkola ki mwana wange? Enkumbi. Netukutudde. Ate nakutula. Onyirira. Olabika bulungi. Naye mwana wange entongo. Kwagala bayita banyina nzajja. Nga lwaki tojja? Kwena enkumbi nnyoko nze nkutudde eti. Gw'alima nange atalima. Mwana wange. Ali ata taata wange. Gyali bw'atyo. Mulungi. Bye bindese maama. Ate kiki? Naye maama omusajja yakyuka. Takyategeerekeka, omusajja ayomba, aboggola, omusajja answaza mikwano gyange, bajja ewaka n'abavuma n'abagoba. Kati maama omusajja okugoba omugenyi azze ewaka ggwe ky'olaba oba olaba mukwatagana bulungi ewaka. Kati maama oyo aba musajja kika ki? Nga lwaki akola ebintu bwe bityo? Simanyi. Leka naawe maama. Oba ggwe omunyiiza maama. Omanyi abaami abo b'olaba? Ate bwali ab'omulembe guno baali bakitammwe, naye ab'omulembe guno munnaye baagala kukwata nga baana bato. Beetaaganga kukwata kalera ka mwana abo b'olaba. Kaakati oba mikwano gyo gigenda okutuuka ng'oba wamunyiizizza dda. Bannange si bwe kiri. Maama omusajja yakyuka bw'atyo si bwe yali. Nange era mbalenda kubuuza omusajja nga nalaba ng'omuntu mulamu alina empisa. Kaakati yakyuka biri ebyaluli si bye ebya kaakati. Naye ng'olowooza kiki? Maama simanyi. Naye bwe nzira awo ne ntunulatunulamu. Ne ndowooza oba mwana omusajja ayagala omwana. Naye mwana wange. Wangi maama. Ekyo nno oyogedde ekikulu. Kaakati n'omusajja era ebbanga ly'omaze naye oba olina ebintu mwana wange by'okozesa nga toyagala kuzaalira musajja. Bannange maama si bwe kiri. Naye musajja mwetaaga omwana mu maka n'okunywera ng'omuntu olinawo omwana oba toyina mwana abasajja beefuula. Kati oba y'ensonga lwaki bw'atyo bw'ali yeefuulira ddala. Kati okozesa ki? Tewali. Kituufu. Maama kati nkulimbe ki? Toddamu ku family planning zino egyo emikwano gy'okyaza mikwano gyo negikuyigiriza family planning. Nedda si bwe kiri. Twagenda mu ddwaliro. Twesitula aba ne tugenda ne batukebera tewali alina kizibu. Olubuto lwagaana. Kati tukole tutya? Bye bigere bino. Tujja kugenda tunoonye ku ddagala. Omusajja amaka ganyuma mwana. Tugenda kunoonya ddagala gganda. Kati tukole ki? Ongambye mu kizungu wagendayo dda. Ne bigaana. Kati tunoonye munnaaye kati tukole tutya? Ate omusajja ogamba yeefuula, lwaki teyeefuule nga tozaala? Aba alina kwefuula, ye ayagala mwana, gwe tolina. Kati akole ki? Simanyi kyakukola. Mwana wange onzise. Kati wano olubimbi w'otuuse olwo lugaanyi. Kati tudde eka. Tutetenkanye kye tuzzaako mwana wange. Kale maama. Tuleme kubeera wano mwana wange. Maama na. Kale maama. Amagulu sigege amagumba ag'ekikadde gano ntongo mwana wange. Obukadde magezi mwana wange. Oba enkumbi nze mba ngikwata. Kanneme kukumenya. Bannange. Engatto. Muzuku. Wangi jjajja. Ate olwaleero kiki? Jjajja nzize kukwebaza. Jjajja ebintu byonna bye wampa byonna jjajja byankolera, mbadde ndi awo ng'omuwala azze nga ŋŋamba nti ewaka tebalinayo mirembe wadde n'akamu n'okuzaala kwagaana jjajja. Ne ŋŋamba jjajja kanzireyo mwebaze, mu butuufu nnyongeremu bwongezi jjajja. Muzuku. Ate olwaleero kiki? Byonna bigaanire ddala ne bw'anaakola atya jjajja. Muzuku. Wangi jjajja. Oyo muwala wo ddala? Ye jjajja muwala wange. Naye jjajja njagala ekyo, jjajja nze kye njagala nange. Ye jjajja. Ketwamu nga tekakola bulungi. Jjajja kakola naye njagala jjajja kayongereremu ddala mirembe gibulire ddala, oba bamukuba oba bamugoba, jjajja ebyo bye njagala. Muzuku. Wangi jjajja. Okakasa gwamuzaalira ddala oyo omuwala? Jjajja, nze muzaala jjajja. Muzuku. Mpozi obadde ogambye oyagala tukole ki? Jjajja, njagala omwana oyo omuwala jjajja abulwe essanyu mu maka ge. Jjajja aleme okuzaalira omusajja oyo. Omusajja oyo jjajja amutamu amugobe, amukube ng'emiggo jjajja. Ebyo bye njagala bimutuukeko jjajja. Omwana oyo bye mwagaliza byokka sinaayo jjajja kirala, naye jjajja ngambye ayinako ebimu, naye jjajja njagala twongeremu. Bikolere ddala kye njagala jjajja. Akadaga ke twakwanga tekakola. Jjajja kakola naye kati jjajja njagala kunnyongeramu. Tunywereze ddala. Ye jjajja. Muzuku. Ebigali by'abajjajja. Jjajja biibino. Muzuku. Akadagala kano genda okawa omuzukulu nga tanadda ku kibuga, omugamba agende nako akateeke nga mu bintu byanaawa baze. Bweza nnyo jjajja, bweza ddala jjajja. Jjajja, nsaba munnyambe, nsaba munkwatireko bajjajja, munkulembere. Saagala omwana ono abe n'emirembe w'omusajja oyo gwe yafunye. Njagala aboneebone, njagala aveeyo, njagala aveeyo akomewo wano. Njagala azunge buzunze mu nsi muno, saagala afune mirembe omwana ono gw'olaba. Nantongo, saagala ofune mirembe mu bulamu bwo bwonna mwana gwe. Maama. Wangi Ntongo. Oli mu kuntegekera mmere? Iye maama. Badde ngamba toyagala odde mwana wange ng'olinga atava waka. Obwedda ndi eyo mu nnyumba nnina bye ntiriza. Nga nnyingi ate nga tuliyo babiri. Kati eno yokka. Ate si makulu nnyo. Tegajja kwonooneka mwana wange. Bwe ntuuka nga iwe wansi awo. Maama. Wangi. Kale singa ntutte amawaate ate aganadda mu kuwaata. Wabula mwana gwe. Naye mwana wange oyagala malidaadi Ntongo. Kakati emmere onoogiwaata yonna temugenda girya lumu. Kati ate ogiteeke mu firiigi ate yonooneke. Era nsobola okugateekamu nga gonna mawaati. Naye mwana ono. Anti amasanda. Naye mwana wange oyagala malidaadi nto. Anti mbadde nzize wa maama. Wangi nnyabo. Kale nnyabo gwe emmere gitwale bw'otyo ateko ntono mufumbe eyo. Nziza maama. Iye. Maama ate bino. Obadde ki? Twayogedde tuti. Bannange. Si gwe waŋŋambye. Maama nze bino ebintu. Mwana abadde kyono. Nze saagala mwana wange obutumbo butataagane. Eryo eddagala olirabira ddala twala bw'ofumba akacaayi muteeremu, bw'ofumba emmere muteeremu. Maama, kati mwana nsanga. Isi, kyogamba gwe oli mwana muto tolinda obiteekemu akusange. Omanyi bwe bagamba mbu eddagala lino bbi. Si, kati aha, ekizungu walikozesaako lyakukolera? Byagaana. Kati gezaako ne ku lino. Gezaako mwana wange, gezaako. Maama, mukwano gwange yaŋŋamba nsabe. Mwana abadde kyono. Bayibuli ejja okusinga bino. Sooka oleke singa okusaba kwogenda kusaba. Naye bagamba lubaale embeera nga n'embiro. Okitegedde nnyabo, saba naye nga ne bino byonna obikola. Anti abakazi abakulu mwe kyebava babatwalako abasajja. Ebyo byonna byonna by'olaba byonna babikola. Nange maama nze sigenda bisobola. Ate ogenda bisobola ki? Kyayi ani amumuwa? Nze. Ate emmere ani agimuwa? Nze. Ate oba otegedde byonna gwe obimuwa kati muteeremu. Muteere mu mmere, muteere mu kyayi, muteere buli ky'omuwa. Byonna muteeremu. Naye kati maama bw'ansanga. Bikole nga takusanze. Nze mwana wange obufumbo bwo mbukwagaliza. Saagala oveeyo. Njagala obeere mu bufumbo omukazi ayala maka. Maama. Mwana wange okyali mwana muto saagala osibwe makaago. Amaka ngaagala naye ate ebikwatagana ne bino eby'eddagala egganda. Kati ate ogenda kukola ki? Ezzungu lyagaana. Nabadde mmanyi eddagala egganda lyompa nze ŋŋenda oddyenyiwe. Kati tusooke tutereeze kino omanyi nti omusajja kati akwesamba. Temukyalina mukwano waka. Naye kati onoomala omusembeza ne mbeera nga muli kimu n'okuzaala onaakutereeza. Kati onookutereeza otya ng'ali eri ali eno? Ye Masaga ali eno ali eri. Olwo onoofuna okuzaala. Alina kumala kubeera ng'ateredde n'osooka olowooza eby'okuzaala. Nawulidde nnyabo. Naye maama. Kale mbitegedde naye obuzibu kunsanga. Atakusanga mwana wange n'oleeta obuzibu. Kale maama. Leka mwana wange omusajja bamutetenkanya omwana abadde kyono. Siba siba mwana wange. N'obuwuka buntambudde. Ate mwenye ekyalo bwe kibeera. N'omwana muno ayagala malidaadi. Ate tokimanyi mbu ekyalo bwe kityo bwe kibeera. Anti buluma. Buluma, bwe buluma mwana wange.